Inside Story Uganda, real source of political updates. Abakoto bakisuddewo. Anze ndabalabye mu meeting nenga bateesa bayimiridde. Balowooza nti sawa no omusajja ayina amaanyi. The once domesticated dog is now a wolf. Kati. Where were you when he was having this influence? Ngagenda okusoma kosa akomawa. You invested in the man and humiliating the people as he was constructing. If it is true, era kati never can negolod. Anti nkuba bukubi simu nti baba no bazze. Ayina lesichu. Alina bijimu. Bagambye amanyi kayina. Ne bagamba mbwateka mujira advisor we amukubira bukubi saluti. Ne bakamanda bamaje bonna bamutya. Kakati omuna amukolaji. Alinga lolingi yagamba. Lolingi siya majenda kachwaga nti yabyogedde nedda mbabulya meeting. Yade meeting. Baba de mu meeting. Kubanze mba yamba to make it a discussion. Nabomba yamba to put across come to mimbi kulage. If you come to minga meeting njikulaga. Ku video ne audio. Bobo wakana. Neze mba yamba. Batu so gamba nti bane muyite kabaka tutabaganya. Ate batu sawa. Munabwe nabaganti the problem you are making, the first family does not own this country. Expand the spectrum, which is true. Nagamba nti wetuita wonna abantu batusonga mwenu baba abatwavuwaziza. Kakati mbabuuza Museveni bwadda, are you changing the situation unless you solve the situation nga gobi bagay there is an imminent coup, there is a revolution. Kakati ebyo ekwande revolution Museveni okoma woko kubimalawo oba you address the real issue. Who can engineer coup in this country? Can was engineer coup against his father? Can Museveni accept to be humiliated by a coup? Can the population accept a coup? Panicking. You are panicking. But veterans are demonstrating. But veterans are demonstrating against him because Mobasasura sent him by Itakati. To get them comera to jail kano kagundi kana kapkevasi kanikan kama bidizi komu kayita kasiru mukaje kademu kabakolere yali abakolera kademu kabakolere ani baka kubaba monitanga kali embebeka kaina pick up number ye bitabo kai baka kabandika ke Mirundi emeka. You think it is easy? Ndize president yampa sente zangu mukodome kalugire nanga nti amuyirelevant yena agenda na jayo sente bampita nekiwanuka mu meeting nga kiwanuka ya sabotage ngekizimbe kyange naye mu mulowooza tuli basiru munjo yingira ne ijukira kye wankola yo moto moto kati hamu atutte abasabya mu batutte bazudde ng'ettaka lye gyeriri mu byeyika kirana munnya kalugire yajja era yali ne musango guli ogwa bank mu bali bagala omubbira ebyo bye biba kyayisizza. Can't you get another lawyer? Nogana ekinu kiswaza first family bajja kunda banga alwanyisa omwana ono. Katuwoleze kabaka kubanga we are making inroads. Munnamu abagenti you are hated as I've been stating you. Kakati by Museveni coming back, is it going to improve the help you to get by omusajja yabagambye get Mwenda and Mirundi and give them money to clean our image. Yatakati oluyimba mba mu lukyuso bakakati waliwo image etakira nyingibwa noje wange nenkuga nti that thing is undefendable. I cannot defend you. Paulo Muyaga yakwata sente naziwa Kayondo milioni 3 amwoleze mu koti. Kayondo yakuba nkube. Kayondo yamugana yegwe Paulo Muyaga zenyezo kujja mu koti nkuwoleze. Kakati ngono omukazi kumulaba omuyimu nabaga nti mutu nenga mu history before you make a decision. Oyo omukazi oyalemedde mu wino wanjawulo nyone naite kulabako alemedde mu bamujjemu wanjawulo nyone naite kulabako naite kulabako yakwata omukazi ow'olubuto nga bawe chairman wa DP namusibira waliye Katabi nafiira mu komera bagenda mukwata nabagandi ewamu wanga mpita manju ono omukazi ayokana ne naite kulabako mwalabako mama kerere mu UPC but look at Cecilia Ogwalo has lived wrong teyakola ku kintu kibina kimu has lived wrong in a future. At one time it was Cecilia Ogwalo who send the UPC nga bwajana tusomera akawandiko ngadduka nga aba UPC basobola kuvaayo but Cecilia Ogwalo lukuti fa that's we
ayiru kufa nemmanya nti gwe mama Teresa tasobola kufuuka bishop mwekalizia balina we bamukomya omukota tasobola kusikira sezaala we kati what has happened bankubye emyaka 2 mwena wasted nga balowooza nti bakanda suffocate him ekyokuba kyembanga muyigamu mu military science tosobola kukola mbusi ya saako mufa ne mugwawo you must create an escape route for somebody nabo badduke abatanzania baava bombo bamanya luguudo olutwala abawesi Naira aiza bwekibuga kyaliweddewo buli gavumenti ewamba Kampala erekawo oluguudo lw'ejjinja naye bano enjoga gye bakujogamu you must succumb kakati kyembabuuza enjoga gye mwajogamu nze gye mujoze muhoze nga mulowooza nti nje nja kujja mbafukamira eŋŋanya emyaka 20 kakati kambabuuze mwe mubali mulwanyisa muhozi ave mu maje akuba ebidongo ayimbe have you thought about his future as you were accumulating wealth he was fighting. Do you believe nti ajja kubeera have you created a future for him? But what about our children and our property? Yes. When you talk about your children and the property, do you consider that you have also suffocated my family and the children? What makes you, your children, important? Are you related to Mugabe? Yeah. Do you have royal blood? Why should a hangerman fear rope has been using to hang others? Muleme kujoga abantu ne mutabe we escape route. Kati mwafalize ddala ajja tufuka mikati ng'anya. We bali kujja. Yes. Nkofira MK kunyumidde eyo eyaba chwezi. Shepu ya mutu. Yeyo yaba chwezi yabaji. Eri yaba chwezi kajezi. Na eno. Eno. Yange. We bagisatange yaba chwezi. Yanti yemu. Eno bagita nsegumire. Egumira ku mutwe. Eno nsegumire. Eyo teri mu biribiri just ya. Entunga yemu era entunga yemu naye nga teri mu biribiri. Eri enkambwe. Walejera byeke wantu. Sijiraba. Najiraba ko mbakerebe. Bakerebe. Eka kati mmwe. Media bwefa ekola bubi ekintu. The primary role of a media ebya gundi. Entertainment, education, informing. But information in the mass communication must be fact and balanced. To inform society. Kakati media bwebe enjavu. Primary level jekola yokka. The secondary role of a media, matured media, is agenda setting. You create a marketplace of ideas where people can go and buy and reject. Lolo mu Uganda tewali pamawuli bajirina. Agenda setting means you must be informed and highly knowledgeable. No manya kati ensetambulira ku kiki kyetu yino ku highlightinga. Tewala bamamfu yababafuga. 1. Nsi kijosanga mu abaana ba muzibebe bookeza nga waliwo omugenyi omukulu aliwo ng'agenda ku kyali yasomerere nekifiira. Yamala n'akyala. It means ase kukyala ani yabookya ba muzibe. Omuli gusobola okukwata. Why has government put in more effort okukwata abakuba majambere ewa Nadduli? The matter is simple. If they develop that habit of taking over funerals, they will go to soccer matches, they will go everywhere. Government had to neutralize them. Balimoge okuwamba emikolo kubanga bajja kuba abeena ali ngaawo effort ebeerawo ate kati majambere ayinza kubanga nono ya political asylum. Nalabye ekipapula nga anoonya kubanga bwogende Bulaya tokuba kyeyo ng'oli political asylum mu Banyanza abo baka gundi simenye bamwitaani ono muvuka yaga nti muwozi yamuto ekyalinga nga yeye kakwenza abo political economic refugees. When they go, they receive political asylum. Pute bakola. Pebera kusinde nyumba bajimuwa, but their problem. Tibakuwe nyumba, more isolated place. Tinyefunza chovola bayakoma, we were isolated. Yoba kutweke mudungu, tolina guola baka mere baka kuwereleza kumitu you. Yes. Kakati, that's one. Agenda setting, yabalema. Nti any media would ensure the government don't give out to things. Government operate on pressure. Produce those who burnt the school. Nerye buddo bwe lyali. Tewali muntu yenna ayokeza amasomero gwe baali bakutte.
Bulange bajoja amasiro ne bagoja mu Bulaya they can invest money to ensure ebyo ne bidini bigundi bya mu bibakola timi bana ba agundi mwali badde mu na centralized place ebinku muje biri na kisinga to cyali mu bi wa Butala but for you kuba kakati bagenda 100 districts to benefit from new power connections Museveni yateekawo ekitongole ekyaleya n'akyegulira miliyoni $100 ebya dola byakolaki mwalimu omusajja nga bamuyita Ingini ya Lutwama ne bamulwanyisa Ingini ya Lutwama yatuuka obutusula mu barracks Ingini ya Lutwama akuluna amukwata n'amusiba nti time yeweddeko contract yeweddeko Ingini ya Lutwama namukolera magezi ka nkofiira pick up yali emugoba n'ettabana ne bamuvaako nemo mutu batwambadde amasuuti aganyirira mutuyita bantu muliki when you look at me you think I'm a simple guy because I dress nicely. You're not simple at all. Omusota wali wagusinga okunyirira wali wasinga omusota okunyirira waliwo ensala naye ate obusagwa bwagu utirawo mutwamana muyamba naye ng'ekitongole baakikuba waliwo lipooti oyo omukazi gundi yagikola yali ayigigi ekaabya amaziga enziba gye babba mu ssente ezo 400 million. Instead of arresting these people babasajja natula nabo mu nyumba waliki netuli agenda ne banga nti gwe tukubuulire ssebu tewali agenda kutukwata sife twazirya okututwala mu kooti balina okutuwa omulamuzi n'atuwa bairu ng'ate tuli fined tebaabalemerawo. What Museveni did kutransferinga kitongole kya leya n'akiza mwena gye wannankabiru era zino bazididde ate districts zizo zigenda benefit anti ziri zaalagowa $400 million. You are talking as if this is new. Abalya ziri tebaliiwo ekigere enfunze kutimyako eti ekigere waziti leya yafairinga oba ababba sente za leya tebakwatibwa kakati n'otunuulira mwe temukimanyi nti ono omusajja were bamuyita were owa national owa notu were yajja mu State House nampabire wa president nga nange wende nti namuvumye naye nga gwe bakuwayiriza nze nayogera ekintu kimu nti nali mmanyi nti ab'emitwe eminene baba bagezi naye wagenda okizuula naga namuvumye anti wali alina ekizibu togeerawo Museveni yamugamba tiyakuvumye yagambye eki I will discipline him talina kyeyankola yaga I will discipline him era bwabakola I will discipline him basikubira muntu bwerere apana kakati were mutunulie events omusajja wa National Social Security Fund ono immediately nga contracting nga aweteza atano bamufulumiza ona ayagala afuluma amonge but do you know tewali bali ku contract are there reforms ezakoze zirabye ziri mugunde but the issue is bamulistinga mu Bank of Uganda governor ayino genda nga kiri kinabaawo naye nga abadde wa mwanjo nnyo kulya entebe ye reforms zakoze mu National Security Fund ziri mmeka kati gwe tekiraba. Are there no people who have clocked 50 years but they are working on a contract? They are there. Lwaki ono ye bamujjawo? He must be jobless now. Ngobwa governor tebanna bulonda. Anna baga nti era temuli human. Mwajja omusajja ono governor. Me I don't know him but I'm human. Mwamuje mu America najja wano to deputize a senior governor. Meaning that we are grooming him to take over. Kakati ati mwagala mulondereko omulala waggulu. How do you feel? Kagamba yali beera deputy governor. Why don't you make a minister shuffle? No mufuula minister myezi mukaaga n'omugoba. Nenga tumufudde nti yali beera ate myezi mukaaga sinabukumya nante kanaawe. Wano bajja omusajja mulaba muyita Awoli. Baali bamuwadde omulimu ba refugees ng'agenda Malaysia. Ne bamuyita wano kozi bamwagazako ekintu eki Museveni agenda kulookinga Kampala yamuyita namukalikyulatingira
kasa sente zafuluma bamukwata nti alina ensawo z'obuwunga 2 owoli ndi bamusiba you fight for them, they don't come back. The only person who has recognized my recognition is Pastor Bujingo. Nabamukwati abali abatedi nenga mukaga nti baba nkuchemisana. Era Bujingo yagamba ti bobo ina technology oyo agosima yembe bamwenda bwagamba agumanyi ka Katonda era Katonda ajja kuwocha nnyo okuddira amanyi gege yakuwa nogateka ku sitani. Bujingo yangamba ti obanga byokola bya ddogo ng'abasamiza abala tebabikola agumanyi ka Katonda. He couldn't believe ti baba ne watedi balya bavudde watedi bagenze wa Pastor God nimba mulago ene wa God batuka nga yibe bamu financinga bukedde ne babogera be babwa sente. This man must be arrested, taken to court, kutokita with his malaya, and the church closed. Bujinga jeyo abakafiri abatakiza mu Yesu ogalote kanisa omusumba galate kanisa ya munne era Bujingo bwenda bamulaga yagamba labagano agafarisayo katudde ku Yesu. Bujingo yakaye yali ankoledde ekirungi. She appreciated tedi namukuba mawulire n'avaamu kubanga Bujingo ekyamuleetera obuzibu kubeera ku officiating ku birthday party ya muhozi nabeera chief celebrant naye bwe yagenda okusabira ekizimbe kya Uganda Revenue Authority bakigula enkuba n'etonya ne baga nti kitonya kozi si Bujingo bali contractor bamujjako millions za $2 nga garanti kakati bwe yazibasaba ne bakika ndi n'okutonya kyatonye bakuba mawulire bwabo obwo mbwe ekizimbe kya Revenue kyatonye kubba sente z'abantu bano nga bagoba mu Bujingo ne bamulwanyisa okamala obukamazi until I came in. Nzize manya originality. Is this, are we not having people who are on contract? Couldn't this money contract be extended? Ate bobo mukuba ate kati yafunye n'omukisa wakati is jobless. We need him. Kati ate go mutadde mu line y'obwa governor wakati is jobless. Can a state, can a country remove sacrifice such a brain? No. Kakati bwe bategedde nti ono bw'aba avuddewo huyizirayikire were bamuteredde sente eri mu nnutu. Okiraba nti bwe bategeera nti Bigirimana bagenda omuteeka ku board ya National Security Fund baga nti yatunze ettaka. Bigirimana yafuna ettaka n'agula ettaka nkuliko abasenzi n'agenda mu compensation fund nabaga banne sijja kulwana n'abasenzi mumpeemu sente. Was he the only one? Naye bakijja yaziyifu teyataddeyo takali until I came out. Naye nga bamukuba butagenda mu National Security Fund kubeera ku board ya umeme kuba babbirayo. So ate ya president kyakola ekibi nti erinnya lyaliteeka mu vetting aba vetting ba Lugambo bababuulira bano ba enemies mbonono yajja nti ajja erinnya lye balitadde ne bakuba kwogoleza ne bakola kakati ababukedde babadde basinga okuwana omukazi ono ow'omwowino omukazi omunyankola aterezeza akata obusojjo nisikubakwatira muwundo ne babulinnya era bwe bwali ku Bujingo obusojja bwabukedde obwo kakati today ate mubi nze ne bakayonga abo benwanire tebali bankubidde ku ssimu never. But for me my profile because the issue is clear nti bakayongo baba wa sente maybe baze basasula dda abo bakisakani balimba president bawabire ekisango mu court ne bagamba nti ebyapa mwagano bibo omulamuzi n'apa panishinga bo bagamba 7 twasasudde guno musango mulanda guli mulala babuzabuza. Yes yovulaba omukazi alemeddemu. Why? Fazo omwenzi bwaba avumirira omwenzi omukazi gwayenda kase kabusesi omukazi yabazimbidde apartment simeka yajje wange n'angamba President Museveni atwadde $5,000,000 naye abasajja bazze wange ne bandika ku gun point ne bantwala mu Central Bank ne babba 2 bakubira mu banka n'omusajja omu ku banzibye bamuyita Kyobe ngayagala ku implicating na Kyobe. President bwe yali alaga London nnaku ezo akabukedde kakuba bannanga ababba ba pastor ba State House byafiirawa nga bakuba kisanja kubagenda kutambula na president. They are very malicious. Ante bene bigwerawa. Anti bakukuba abali babikomyawo kuba kisanja ali ku listi.
bali biro changes Kuluno n'aba mawulire bagenda mutu kulabwe bakubye basibye kuba bujoze nnyo abantu babukozesa ng'embwa kakati okitegedde ekyawere nti were ekimukubya iziraikire okugenda mu National Security Fund nga boss kuba ku board abaddeko NSSF anti wakazi kakati buno bukuba kyovola bono omukazi agambye nti bo bakyali organizing ani were omirisa agenda kitegeeza bamu ali ku line nono bano babataddemu ssente bwe bakola they preempt you ne bukubaka amawulire ne bukonoona kakati ku Lwomukaaga mugambye wano nti Gonde ono Muyimbi ne bagamba nti yaŋŋamba nti ojja kumperekera ne mukwanjula Kenzo kumperekera ku mpaka yakuyita kukwa what you mentioned I mentioned it the last week naye olaba nti nga bagenda okukola emikolo gy'ekkololo akapapula ka red paper akagwedda bakakomyawo Muhoz's presidential bid in balance political NRM leaders bavuddeyo nga bawakanyaki ne baga nti owakanyaki do you only has Muhoz told you that if he has Aba's presidential ambitions has he told you that he will go through NRM to shout at us tango doye kana kwa wala semenyo gate wetu ani bagamba asobola okuyita mu kibiina ekirala what are you shouting me otadongo ne mugamba gusingo ina amagezi muntu ali ogedde ekintu kimu we don't have any vacancy until 2026 is it we are seeing people ale campaign who is making another campaign Muhozi when what tadongo tayabula a gathering and a public rally a public rally you must understand that I'm talking about an alternative to the current government your policies nayo to visit Limoza agenda mu kitundu n'abo abavubuka kandi too where do you find a party leader secretary general nga mubadde omusajja Bobi Wine yabayina ka abavubuka ne mufunayo asika abavubuka balokole ezo Kristo abayigirira bamuganda tusanze abasajja bakolanga byokola naye nababuuza nti bampakanya kya mubalike babikote kakati how can you expect Museveni who is facing a challenge from the youth nafuna omu ku bantu be who can attract the youth omukola ki owagira era mu Bukatuliki unlike obulokole omusumba w'essaza addira faaza omu n'amuwa amaanyi agagoba amalogo bakipakankulawo baali abo abakola ebintu ebyo tebaba bangi naye abeera naye kakati koyiza okuddira gundi tolaba ono gundi ekyamwonoona ono addeyo mu ekereziya yayimba ennyimba n'avuganya n'abalokole oyo bamuyitaani musala but musala failed to understand that the Catholics were excited about Musala because he was a Catholic priest who can counter the balokole by music bwe yewagula ku ekereziya teyaddayo teyamanya kwatambulira yaddadda would the bishop or the pope tell Musala not to sing as long as he was getting the souls of younger people through music he was good for the Catholic Church papa kyamutwaliye ebbanga ddene okugoba miringo Archbishop Miringo yali obwakibishop nga myaka 35 Lusaka nga waliyo babishop 10 nga yemuddugavu yekalimu naye nga ajjanjaba abantu agoba emizimu agoba ki ne bagamba papa nti mulogo papa naga nti mwetemutegeera baddugavu namutwala e Roma namwe buli lwakusatu namwekerezya namwalitaji nga awonya abantu but once he married the moon yamugoba and Miringo is nowhere to be seen now who used to hit headlines. Why? Miringo was important because he was Archbishop in the Catholic Church. Who was helping the Catholic Church to counter his enemies. The moment he sees it, why do you expect Museveni to stop him? Bali bagala, era nabo bagasumba, temumenyi kigambo ekyo. Bakituuma army. Muhozizi army. What does an army mean? Museveni achiwere. Bali they got food. You can see the money there. Bamobilizing abantu in overnight bantu bonna libatula nti bakauntalinga kino kyabayima bana basajja bakukirira mu kintu kyabwe okimantaliremu why did Kayira fail and Museveni won
Museveni is strongly guarded against infiltration. Kayira nga atwala bamalaya bamutire bwamuketta ennalubugo nibuketta gundi kanyumwe ngatamira. That's why FM failed, NRM won. Strictly, you guard against infiltration. So politics fetu mubala. This is why I'm not a fumbler. Kakati ebibyo ndanze mbambi manyi politics wabyo. The politics ati pule mba mutegera. The politics ati pule. Zolusome mpapula za mwensa mba usiru nakunda guidance nti omusiru ali wano. Kubanga factors mbanzi tegete. Who are the key players? What is behind this? Kakati the moment kubanga nze nkugamba nti mu Uganda mwabula mu political intelligence ne political economy. We don't have political economists. Omusajja wano ya specializing mu political economy yali kakande yali mu new fashion. Aizo kubanga ali na ido intelligence mutegeera ono gobi tamutegeera. To understand political economy. Kakande. We know kakande yesoma political economy, specializing mu political economy. Oyo kakande yali mu new vision. Misuse it. Bwobate wasoma political economy and political intelligence tosobola kutegeera bintu bino. Kati bakugambi experts talk about economy. The doctor who has been treating a patient nga yongera kuba bubi tumuyita tutia muwange kivumbi mbuba mulimbo bwa deputy governor ali London bamulese mawulire gabo. You should not even talk. The economy has collapsed under on your lap. At what else do you want from Mugobi? Ekitu kyo mukitegedde. Are you an expert? If Gobi is an expert, the economy would not have collapsed under his lap. On his lap. Olaba n'abaganda bakugamba nti omuzukulu tava ku mabega ga jjajjaawe n'agwa kuba yaweeka kitaawe. Kakati gwe Gobi mu Uganda temuli mu experts. If we are experts, the economy would be booming. But because you are failed, then how can you be an expert? Omulwadde tumugjawo bujja mu ddwaliro. If the patient is not improving, we change the doctor and medicine. Ate Gobi abeera ati expert kayabadde mu economy egudde. Atagikola ye. Ati kyenkubudde toyogera. Muwange kivumbi abadde mu parliament. Economy neegwa. Abo tobaleeta mu experts. They are no longer experts. But they have no logic. Pampering them, giving gwe bwali badde wagenda da. Tuyina kye tuyita dream team. Economy ya Kenya. Muina assembling a team yalema. It was a political decision. You had to approach it. Uganda oyo Gobi na muganti gwe Gobi. Tuchita political igini. Osasula abagundi abasomesa. Ngenda kusomesa zina gwako. Naye osasula abasomesa ngenda kusomesa empewo yojijemu. Yiso kusasula abasomesa mu budde. Bakujjamu empewo. Abataliyo. If you pay civil servants early, nga mulimu empewo, what have you done? Kudira tank irimu ebituli n'ogisiiga langi empya. Namuga nti Gobi. Your approach to political again. Tulyanga tunabyo mu ngalo. Naye bwe tulyanga tunabyo mu ngalo yemmere yayidde. Nti yayidde. Teyidde anti. Mbisi akakola. Kati kikugasa ekyo kunaba mu ngalo ng'emmere mbisi. Soko lindeje onabe mu ngalo. Basoma political economy. Naba aba intelligence bayina political intelligence. Tebagirina. Emyaka ana tebatuyinze ba specialists. Nti immediately batuga mu intelligence 40% of the evidence remains at the scene of a crime. But we know better than forensic experts. In Europe, they ribbon off the area. Nembwa nga zigenda okukola ate kati embwa baziyigira amagezi bayiwa kamulali mu kkubo nedduka neyasamula nembwa bw'oba ogitraining ewaka mubamu abantu babiri beemanyi naye tuyinza kandi buli omu amumanyi n'obeera nekufulu gye muteekamu ekigalo ekufulu ezo baazikola ez'okuteekamu ekigalo nga buli agina yagimenya. Why? In Europe somebody must work for 7 hours. Ne wajjawo omulala wa 7 hours. Naye mmwe kakati muggaliraani nga buli omu ku bakozi ayina ekigalo buli omu akiteekamu era zonna muzimenye ne muzimalawo. Because you don't know how they operate. They are supposed to be known by a few people. But if everybody has a chigalo neggulawo, then are you looking for outside that? What is its purpose?
omuntu atasoma byabufuzi the key omuntu atasoma political science nze mutunulira bwenti ne logic ne nesirikira waliwo benda baku TV nenjijjako nengenda mu Nigeria kyange ngasine kyembafunamu akati anti entertainment kale kangende ku Nigeria kubanga nibyo byakatemba tikagati ndotunulira bana aba FIFA bafunyemu Saudi Arabia ogoba Argentina ogugwaguliddwa bugulwa kyenna bagamba wano tinga mwina betting timu ya mutetambula kubanga bakola abamawuli ababusipa ne bakuganda Argentina yegenda ogoba ngomuyindi yabaguzedde omuyindi n'abali yabalidde bonna abonna basibidde kwabadde mugule ate Saudi Arabia na America bwe yali America Iran yagikuba ne badikira who wanted it FIFA efunyemu nti n'abarabu bayize omupiira naye linda Argentina gwe naddako ogwo bagutunze ate bo bagezi tebayira kudda wabwe babattirayo abasambi w'omupiira bonna balakawo ono gondi yabagambye eki Ronaldo agenti coach yennyini yalemesa Manchester United ayagala ewangule n'afuluma. So if you don't sit down to analyze the issues, these issues are simple issues. Ate zingenda nemba tunulira nalaba jjo ku byuma byange a very interesting meeting talking about Muhoozi. Ne baga nti Muhoozi amaanyi gayina okujjako kitaawe ne maama we batasobola kukima ayina command unit ya amaanyi ndoze eki yagambe ya wiki ebbiri nga bakankana bati tayina gwatakima Muhoozi ne bagamba ndi banne muleka kuzanyira ku family ya Kaguta yalwana ekintu kyabwe bakkiriza tekintu tukite kya family ya Kaguta nenga Muhoozi si yajja bakisudde abakooto bakisuddewo nekibabuulira ti Mama Teresa ne bwakolera ekereziya tasobola kufuuka bishop mu kereziya lolo y'omukazi yakomaawo. The argument by Catholics yagamba Jesus yabeera n'abakazi bamangatale na maama we baani yabakomyawa. The founder of the Catholic Church, Jesus, respected the role of women naye yabakomyawa. Mwe mudidde Anglican Church netandika okwedreininga abakazi bo bangi abo bali wiringi bangi baba wasa bangi baba wasa. If you compare the number of Anglican clerics and the number of Catholic priests who don't marry, which is very attractive, which one has more numbers? Ekitekeza Yesu commitment ku God era celibacy mu Bukatoliki kitono okiwa Katonda obozaala abaana ng'oli faza munnaddiini faza si munnaddiini faza mwawule tusabira bannaddiini n'abasosodoti baabakwawulirwa baawule munnaddiini ye bulaza ye musista bo tebakola bugagga, they take the vow of poverty. So the moment you fail to analyze kakati kankopoza bwe kiba ng'omusajja oyo ayina special brigade ye kukima ekitekeza abayinako apahandi nebo munawogana mutya abatango doyine bawogana. The issue is nti once Museveni took power in 1986 take away checks and balances. Waliwo proposal mu draft constitution nga bagita National Council of State etulako ba division commanders bani to check a leader kanyeyamba ekikuba nakijjawo mugende mukebere mu draft constitution nti mu America eri electoral college 539 bwe bakugana ne bobo ina popular vote tofuga America Turkey bayina Americanso bwe kugana tofuga Turkey. These are the people who know the policy. Kati mu Uganda temuli mu kivundi electoral college voters